Peter Maiga. Ngenaku za mwezi 12 omwezi ogwo kutano mwaka 2013 saba sajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri yasima nalonda munnamateeka Charles Peter Maiga nga Katikiro wa Buganda era nga Kabaka yasima n'amukwasa Ddamula okusobola okumulamulirako Obuganda. Era mu nnyumba yo kirungi naye kisinga obukulu ng'omusingi gwayo munywevu. Katikiro Charles Peter Maiga oluvannyuma lw'okulondebwa nga Katikiro wa Buganda yajja n'engombe ey'okuzza Buganda ku ntikko ng'eno yasinga kweyolekera mu kusonda ettoffaali ng'enteekateeka eno yabunyisibwa amasaza ga Buganda gonna omuli n'ebweru wa Uganda. Ettoffaali lino lyakola kinene nnyo okuzza wamu n'okuddabiriza ebintu bya Buganda omuli ebizimbe gamba ng'ekyamasengere Bulange, embiri n'amasiro wamu n'enteekateeka endala nnyingi ezizza Buganda ku ntikko. Wetogera nga Buganda kati yesanyusa wamu n'okulabwako oluvannyuma lwa Katikiro Maiga okussa mu nkola engombe ey'okuzza Buganda ku ntikko. Wabula ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 12 we gigenda okuwera emyaka 10 nga Katikiro Maiga alamulirako Kabaka w'Obuganda. Wakati mu kwetekerateekera okujaguza emyaka gino, Kamalabi n'abuganda Charles Peter Maiga ayogeddeko eri Obuganda mu nsisinkano gy'abaddemu ne bannamawulire ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo era ng'aliko ensonga eziwerako z'ayogeddeko zalowooza nti zitutte Buganda ku ntikko kw'ossa n'ebyo ebyetaagisa okwongerebwamu. Katikiro Maiga mu kwogerako eri Obuganda ku myaka gino 10 ategeeza ng'ekisanja ki bwe kisanze okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'ettemu erisusse mu ggwanga wamu ne mu Buganda bwetwogerera eggwanga likyali ku bunkenke olw'abatemu abatemudde blogga Isma Olaxes yatemuddwa abatemu abatannategeerekeka. Abantu bangi nnyo battiddwa, wali abakulembeze b'abasiraamu, waliwo abantu abatutumufu, tugambe nga omupoliisi Kaweesi Andrew Felix, saba waabi wa gavumenti, era omuwaabi wa gavumenti John Kagezi n'abalala. Kaakati Kirumira munnaffe Kirumira omupoliisi kati basse, ono munnaffe Isma abadde alina erinnya lyeyita awo. Omubugano wasabidde gavumenti okufaayo ennyo okulaba ng'essaawa ebyuma bikalimagezi ebiri ku mutindo ebisobola okufulumya obujulizi obumala kutemuliriza erikolebwa ku bannansi baayo. Ebintu ebyagala okussaako essira bwe busobozi bwa poliisi okunoonyereza poliisi erina okuba n'abantu abatendeke kye kisookera ddala nga baatendekebwa mu kunoonyereza ku buzzi bw'emisango. Okunoonyereza ku buzzi bw'emisango mulimu gwa kikugu nnyo. Bwatyo Katikiro awadde amagezi ebitongole ebikuumaddembe eby'enjawulo okukozesa obukugu mu kunoonyereza ku ttemu erikolebwa kyokka ne gavumenti esaanidde okuwa poliisi ebikozesebwa mu mirimu gyayo gamba ng'okunoonyereza. Abanoonyereza bateekwa okuba nga balina bye beeyambisa ebyuma, bateekwa okuba nga balina amakeberezo laboratories, amakeberezo agabayamba okusunsula obujulizi bwe babafunye. Poliisi eteekwa okuba nga erina abantu nga n'omulimu si kutendekebwa kwokka naye nga bagwagala. Wadde nga bino byonna bizebibaawo mu ggwanga ne mu Buganda, Mukuumaddamula asanyukidde eky'abantu ba Kabaka mu Buganda bakyusiza obulamu bwabwe mu Buganda nga bayitira mu nteekateeka ez'enjawulo ez'okwekulaakulanya gamba ng'ez'ebyobulimi naddala mu kutumbula ekirime ky'emmwanyi, okulima emmere emala n'endala nnyingi, era ng'agamba kino ky'amaanyi nnyo mu bukulembeze bwe bw'atunuulira abantu ba Kabaka nga babateeka mu nkola ebyo byonna by'abeera abalagidde. Obulamu bw'abantu bwe bukyuka olw'ebyo bye bagamba bye mba mbagambye. Ndoza kye nsinga okwenyumiririzaamu ekyokubiri kye neenyumiririzaamu keekeeseddeko abantu abettanira enteekateeka z'Obwakabaka. Mu nkolagana ya Buganda ne gavumenti eya wakati omumbuga agamba tetambuddewo bubi nnyo era ng'enteeseganya nnyingi zize zituukibwako okulaba nga Buganda eddizibwa ebintu byayo bebanja gavumenti eya wakati okusobola okubaako byeyongera okutereeza. Nga bwe mbagambye tuwuliziganya ne gavumenti
okulaba nti ebintu byaffe bikyali bingi ebikyali mu mikono gya government. Tugambe ettaka mayiro akenda ebyo tuliddanga tulibanja kuba wiriri lisaasaanye mu Buganda yonna era tujja kusigala nga tulibanja ebibira square mayiro 15 tubibanja amasomero mangi tigana bakudda mulaba lubiri SSA wetudde tudde ku ttaka lyaffe ekitegeeza nti nalyo lyaffe essomero eryo tuliddanga gye tuli. Katikiro mkuogira kumiyake kumingala mwilako kabaka Obuganda awadde mbaira kubintu emu bya zaakulo omuli okuddaabiriza embiri okuzimba ebizimbe n'ebirala kya gavumenti abantu ba Buganda ne Uganda bamukwatiddeko mu nsonga eyo okulaba nga bino byonna bigguka ebyobuwangwa n'ennono. Katikiro agambye nti emisango mingi egisaliddwa mu bikeera ng'enkulaakulana n'enkyukakyuka zizze zirabwako era nga Ssaabasajja Kabaka agenze mu maaso n'okulambula obutaka bw'ebika bino okuteereddwako enkulaakulana ez'enjawulo. Bugwe e Kasubi yika ziri nkaga munya zo natwa zeto Bugwe yike ze nkaga mwe satu nkaga munya Bugwe wa kilomita 3 ekisooka ekyokubiri gwe mulimo gwe nnyini ogwa muziwa zaala mpanga nago ngenda kukyanukula nago kutambula ekyokubiri ekirabibwa n'amaaso ye Masengere. Masengere kizimbe kinene nnyo kisingane bulangi kuba kiri mwaka salaba kiri bwekiti bwobala zino square meter kisingane bulangi naye kyonna sente zetofu zaagenda ku Masengere. Choka Katikiro Mayiga alaze okusoomoozebwa okw'amaanyi ng'abantu ab'enjawulo bwe bazibakozesa obubi emikutu gimugattabantu bw'atyo n'akubiriza abantu ba Buganda ne Uganda okumanya enkozesa y'emikutu gino giyita social media nga bajjako ebyo ebibazimba n'okuzimba eggwangamu n'Obuganda kw'ossa n'okukyusa obulamu bwabwe wakati mu kukola. Ku mitimbagano gimukwanira wala giyamba omuntu ng'amanyi okugyeyambisa obulungi kubanga giriko emiganyulo miyitirivu. Naye nze abantu kye mbabuulira bulijjo gwe wejjiremu ku byogerwa ku mutimbagano olyajja n'agamba nti Joyce Nakato yazze mu bulange ng'ayambadde Gomez naye ng'ayambadde blouse iyo njeru. Katikiro era ayogedde ku lulimi olunnansi bw'atyo n'ayongera okukuutira ab'ebyenjigiriza okuluteeka mu nkola wamu n'obusobozi okulaba nga balutegeera n'ebintu byabwe okusinga okwettanira ebyabagwira. Mu myaka 10 nga Katikiro akutte Ddamula yabazizza omutanda olw'obwesiga bwe yamuteekamu n'asobola okumulamulirako Obuganda kw'ossa n'abantu ba Kabaka okubatuusaako ebyobulamu n'obubaka obw'enjawulo obuzze bubaweebwa Ssaabasajja Kabaka. Katikiro bw'atyo era yabazizza ebitongole bya bannamawulire olw'omulimu gw'ebikoze okutuusa baka bwa Buganda wamu n'amawulire agafa embuga ku bantu ne basobola okumanya ekituufu era ne babiteeka mu nkola. Njagala kubeebaza mwe bannamawulire kubanga mu myaka 10 mufubye nnyo okutuusa ku bantu amawulire agafa embuga. Ebigambo byo amazima twabijja mu n'enjogera mufumbya kanda yatuwa ekirabo okukufuula Katikiro omukululo gw'olina gweraga Katikiro Mayiga osobo. Yogayoga Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga okutuuka ku myaka 10 ng'olamulirako Kabaka Obuganda. Karo Nakibuule, Dot TV, Amasukulu.